Atukwaniza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanyi ndoboozi bampitantambi James of course namwana Richboy Maxud Junior anabe tyo tukomyewo tubeere nga tukutuusaako biki ebiffe Kampala olunaku lwaleero aba people power his excellence the ghetto gladiator ne meeting ye mbatuzize olukiiko ewaabwe babeere nga mbagezaako okumanya lwaki Eddie Kenzo nabwekityo yagenze mu state house nebirala byebolinda kyakusaba subscribing on this channel tubeere nga otambuza amawulire nga mawulire gabaiga gakutukako in time olunaku lwajjo Eddie Kenzo bwatyo yawuubyeko oluwu bwekigere mu state house ngaera yamitize president Yoweri Kaguta Museveni kino aba senate majority naba NRM bawinyinze however much omusajja omuyimbi Edisa Musuza abadde owa people power ennyo yamazemu abasajja aba people power amaanyi era nga boogera ebikankano naku badde lwaleero bobi wine nsengirinya kungatane mukyala waabwe badi n'abantu abalala bavudye ne bagamba nti tebalabanga muntu yuda nga Edisa Musuza Edisa Musuza abadde musajja waffe era tubadde tugezaako okuba nga tucoordinatinga tulabe nga tucenyinga obukulembeze fenna fenna ngaera twetaaga paye naye wekiba nti yasazeewo n'abanga agenda mu state house kitegeeza nti yatuliddemu oluku era tewali muntu agenda mu state house n'abanga kolaki aviirayo obwereri kye tumanyi Musuza maitizatuse olumanyi okuba nti bamwaddeyo akasente tujukira nti Musuza olulwajjo president yamumitinze n'abanga baaliko ensonga zebogera musikale kogatano kumuyozayo z'okuwininga award yeri gyeyawininga mu 2015 gyebayita BET award nero gyawangudde bifaakomewo ebyo byebayita African Entertainment Award oba kitege African Entertainer Award gyali yakawangula recently so president Museveni bwati yamuyise mu state house abanga banyumyenyumyemu so n'olwekyo abakulu aba people power tebakirabye nga kyavunanyizwa Eddie Kenzo kugenda mu state house nabwe kityo batuuziza olukuŋŋaana babeere nga bakiteesaako omuyimbi waabwe agenda atya mu state house kyamutute mu state house nga amanye nti president Museveni tayamba bayimbi tayambye bayimbi kutuuka gye balina kutuuka bino n'ebirala byebalinda mumaleza kubagaddako nsitadde ntambi kimizo kukwasa n'amaanu nekimoya Maxud Junior bye bye.